Ate ki ekigaanyi? Mwana genda okwasaganya girlfriend wo. Kiki? Man, akoze olutale mu kisaakaate mwonna. Nze nvuddeyo manyi saagala kuyomba naye. Naye bannaaye, Olivia naye tagenda kubeera mwangu. Nali manyi gye yagenda embeera zaatere. N'ate kyayika wayongera kumutabula butabuzi. Muganda wange, nze ndaba ajja kukuttira ne mu nnyumba. Leka ate naawe. Okubogoka si ge maanyi. Talina kyasobola kunkola. Aye nekyakiweerabidde tuli avubuka aba. Basatu mu nju omwo. Kale, gwe genda osooka oyimalirize nze nja kuyingira nga kkakkanya. Kale. Gwe ssebo, ate wakomyewo ddi? Nakadde ebbanga si ddene. Olwose n'okomawo mangu. Ssebo, oleka balukasi ne baleeta muno abakazi. N'otakoma okunogattako n'obabikkiriza. Ate kuba kwekeriza ntya? Nze saategedde mbu ayingizza. Namulese okugulu kumuluma. Ye lwaki ompozesa? Oli muntu mukulu wadde mbokola byayagala. Kati ssebo, eddembe ly'obadde obawa likomye leero. Bwe baba bawulira baagala okwonooneka bagende mu maloogi. Simanyi babadde babaleeta kuno ku buliri bwange. Nnyabo, ng'otandikidde mu giya nnene. Enjogera gyogeramu nange sigyagala. Wano naggambirawo. Oba togenda gumikiza by'osanzeewo, oli wadde mbogenda. Togenda tandika kukola mateeka nga si gwe afuga wano. Kati nange saagala weerabire nti nange kuno nnyinako ssente zange. Era saagala nkujjukize nti ssente ezatandika bizinensi n'ezaakusengula nze nazikuwa. Ekyo ne kikufuula omusajja wano. Nali manyi watereeza mu mpisa zo. N'ate kyayika wagende oyongedde kwonooneka bwonoonesi. Weetereeze. Man, Chichi. Man, Olivia tagenda kuba mwangu. Ati Chichi agenda tandika kubeera wano naffe. Bwe yagambye. Ebyo nga tebigenda kubeera byangu. Simanyi na kumanya. Naye singa si ssente ze yampeereza n'entereeza obulamu bwange yandisanze namuvaako. Bukati otya okumubitrayinga? Yannyamba era ndowooza kye nnyinza omukolera kwe kumwagala. Muganda wange oyo atuuse n'okulinnya ku mutwe kati. Nja kikwasaganya. Kale.
Benjamin yakubiddeko. Not. Essimu ye nga teyitamu. Taba ng'agudde mbuzi. Nge simanyi kasita mukulu. Ssebo, obusungu busse ebbali. Benjamin kyaliwa. Next time ayinza okubawo. None kitegeeza ki? Sisaagala kumanya. Bw'oba owulira ng'omulumirirwa genda oteke ebirango omulange. Oba abula agule ndaba nze abaafuna. Bwe bali kuuma mutindo oba munnanga basinga okgenda ebweru. Bakomawo nga basaze sayizi naye ate ggwe wooli si wabi. Weebale kunsabira. Gwe tokirowooza nako. Ekyaliwo mu masekati gange naawe Lucas yali nsobi. Ddayo ne gy'obadde. Leka naawe. I'm serious about it, gwe ssebo. Ddayo. Toswala nakuswala. Mu nyumba ya kyaliwo. Kuwoli mukwekulubeseza ku girlfriend wati. Kikirangira teyakuwadde bimala. Ekikyate nga temwogera. Sajja. Nsobola okwogerako nawe private nga sinnagenda. Waliwo obuzibu? No. Okay, Lucas. Twemuka privacy. Musajja. Leka naawe mu mbeera gye ndimu. Mazima ddala nze abaafuluma ebweru. Sirako naawe n'ekisoolwa olumu. So fulumako wabweru.